okweyisa obulungi, okusaddaaka, okusaalako ekiro, okukola buli kirungi kyonna kyomanyi nti kirungi, okuyitiriza okwogera ebigambo ebirungi, kubanga ennaku ezo 10 zirina ebirungi bingi. Mwe muli olunaku lwaki? Lwa Arafa. Kubanga Nabi sallallahu alaihi wasallam yagaa nti khairu du'a oba afdalu du'a du'a yawm Arafa. Edduwa esinga obulungi edduwa lunaku lwaki? Lwa Arafa. Nabbi n'atunnyonnyola n'atugaa nti khairu ma qultu ana wannabiyuna min qabli la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah lahu almulku wa lahu alhamd wa huwa ala kulli shay'in qadir. Ekigambo ekyo Nabbi yakyogeranga nnyo ku lunaku lwa Arafa. Ennaku ezo Allah n'azirayira n'agaa nti walfajiri walayalin ashir washafi'i walwatiri. Kitegeeza ennaku ezo za bbeeyi zetugenda okuyingiramu, tukoleremu emirimu emirungi. Mwe muli okusala ebiki? Ebisolo. Ibaada y'okusala ebisolo ibaada nkulu. Kyova Allah yatugaa nti fasalli lirabbika wanhar, saala ku lwa Allah ate bw'oba osala sala ku lwa Allah. Qul inna salati wa nuski wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tusale ebisolo, tujumbire okubeera nga tusala ebisolo. Wabula sunna y'omuntu agenda okusala ekisolo, bwe tuyingira mu nnaku ezo 10 toddamu kwekwata ku mubiri gwo, oba ntegerekisa, toddamu kwekwata ku ki? Ku mubiri gwo kugusala. Enjala tosala, teweemwa, toddayo kwekwata ku mubiri. Eyo sunna y'omuntu agenda okusala. Bw'oba oleese enniya nti ogenda kusala, olimu abo abagenda okusala, gezaako okulaba nti weerongoosa kati nga tonnayingira mu nnaku ki? 10 ziri. Eyo sunna y'omuntu agenda okusala. Bisolo ki ebisalibwa? Tusala eŋŋamiya, ne tusala ente, ne tusala embuzi, ne tusala endiga. Bibyo ebisolo ebikkirizibwa okusalibwa obuhiya nga buhiya, era biriko obukwakkulizo. Biteekeddwa okubeera nga salimatu minal uyubi, tebirina bumogo, si bikovu. Kweganga ensolo erabika buki? Bulungi. Ekyokubiri assinnul mu'tabara, biteekeddwa okuba n'emyaka egimanyikiddwa. Eŋŋamiya eteekeddwa okuba nga erina emyaka 5 gy'ogenda okusala. Ntegerekisa, bw'ebeera nte erina okuba nga erina emyaka emeka? 2. Tosala eri wansi w'ebiri. Bw'ebeera mbuzi eteekeddwa okuba nga eweza omwaka muki? Mulamba. Bw'ebeera ndiga erina okuba nga eweza emyezi 6. Tulina okwegendereza mu kusala. Tunuulira ensala gy'ogenda okusalamu. Tosala kisolo nga tekinnaweza myaka egyo. Abantu bakkirizibwa okusala ne beegatta ku nte ne bawera 7. Ne beegatta ku ki? Ku nte. Ekisinga okwewuunyisa, abagagga bawano e Uganda, ogenda n'olaba n'omugagga bwe bayita omuki? Omugagga nga naye yeekakaatise ku ki? Okwegatta ku nte. Kati obugagga bugasa ki? Nabbi lumu yasala eŋŋamiya 10. Nabbi yasala eŋŋamiya mmeka? 10 kennyini. Naye n'olaba omugagga naye ali ku masigidi ayagala kwegatta ku bantu 7. Sala ente, oyinza n'okusala ezisukka mu mmeka? Mu 3. Bantu ne balya nte. Kati bino ebisolo ebisigadde, embuzi, endiga, ebyo tetubyegattako. Omuntu agisala atya? Bw'oli. Naye tukkirizibwa okwegatta ku nte oba ku ŋŋamiya. Ntegerekisa. Naye abantu abasinga obungi tetwagala kusala, tulinda nnyo kwagala kutuwa. Ekyo tukyejjemu. Lunda embuzi zo, olunda endiga, obeere ng'okola ki?
oberenga osala kubanga ibada nene okusembera eri Allah n'okusala teriyo kyabbeeyi ku lunaku lwa Eid mulimu gusinga kwagalibwa eri Allah nga kuyiwa muki musaayi okumanya okuyiwa omusaayi ku lwa Allah kyalaga wala mutunulira abasamize teriyo omuntu agenda eri musawo muganda n'atamugamba kola ki kuyiwa omusaayi buli kizibu kyonna bakiteeka mu kuyiwa omusaayi obwavu bunnuma saddaaka embuzi ndi bwe nti atiisi takusaze njiibwa naye ng'oyiyo muki lwaki ffe tetuyiwa musaayi ku lwa Allah n'ogamba nsaze kansale ku lwani olwa Allah baganda bange tusale ebisolo bw'oba osobodde okukisala wekka kisale bw'oba osobodde nga muli 7 ne mwegatta ku nte mubeere nga mugikola ki nga mugisala ekizibu kitera okujjira be bantu okugamba nti ente tubadde tugisonda tuweze 5 ababiri tebakola ki tebalabika olina ne baga tugireke tetuweze bameka 7 kikkirizibwa okugisala ate oba omu akkirizibwa okusala ki 8 ate gutya 5 be baliwo naye ogenda okulaga ababiri babuze tugiveeko tulisala omwaka ogukola ki buli omu ne bamuddiza ssente basale ente babeere nga basembera eri Allah subhanahu wa ta'ala so tujjumbire okubeera nga tusala ebisolo ku lunaku olwo olwa Eid tuliise ku bantu abeetaavu gabako we tusala ebisolo tetukkirizibwa kutunda nnyama wadde eddiba byonna ebiva ku nte tetubitunda hatta jazzaaru kabeera omubaazi tetuddira mugabo gwoba omusaala ne tuguteeka mu nnyama omwo n'omugamba nsalira ente kabuuyi bwenkuwadde olina muwa musaala nga guli bwerwaki wanyama so toddira musaala gwe gwakoledde n'oguteeka ate ku mbuzi oba ku nte gyasaze wala yu'ta al-jazzaaru shay'an minha omubaazi taweebwa kintu kyonna bw'obufudde ng'omusaala gwakoledde oba ntegereza kwata essente ez'ebbali omuwe ekintu ekirala so si nnyama tutera okubasaza n'omuwa omutwe musalire ente omutwe gugwo tutenga omusaala tuleme kwonoona buhiya tugabako ne tusaddaakako ate naffe ne tusigazaako ebintu ebyo byanjawulo bibiri okugaba n'okusaddaaka kitegeeza okugaba ogabira n'omugagga akusinga ki sente n'ogabira ne bamulirwana kyokka ate okusaddaaka osaddaakira abo abali mu buki bwetaavu masiikini omugagga osobola okusala n'omuwa ayinza okuba tasaze n'agamba omusajja ono asala atya ente ng'ate nze musinza ki olaba waleeta enniya n'agamba nti ngenda kusala ente naye nga kivudde kuggwa tukkirizibwa okugaba n'owaako abantu mulirwana awo ali awo si musiraamu osaze bw'otamuyisaako ennyama n'ogamba omuli bakaafu obwana bwa mulirwana buzze osaze embuzi oluusi bubadde buzitwala ne kuki ne ku ttale n'otaguwaako tugabako ne tusaddaaka ate naffe ne tukola ki ne tusigazaako ekyokulya oba ntegerekisi ennaku ez'okusala zimanyikiddwa tusala olunaku olwa Eid lwe tusadde Eid ng'era tutandika okusala ng'esswala emaze kukola ki kuggwa tokkirizibwa kusala ng'esswala tennaggwa mala okusaala osale tusala olunaku olwa Eid n'oluvannyuma lwa Eid ennaku mmeka 3 ze bayita ayyaamu tashriiq ennaku ez'okwanika ennyama ennaku ezo ez'okwanika ennyama okumanya nkulu nnyo zonna zakutendereza Allah ayyaamu la akili washurb nnaku za kulya kunywa dhikirullah kutendereza Allah era tetukkirizibwa kuzikola ki kuzisiiba oba ntegerekisi ne bw'oba lina nadhiri tosiiba lunaku olwo luzze lwa Mande tolusiiba mu nnaku ez'okwanika ki ennyama nnaku za kulya kunywa na kutendereza
kutendereza Allah subhanahu wa ta'ala. So mbakubiriza okubeera mu bantu abagenda okusala ebisolo ku lunaku olwo olwa Eid. Twetegeke, tuli mu mwezi gwa Dhulqaada, kugimu ku myezi egy'emizizo, ng'era omwezi gwe tugenda okuyingira ogwa Dhulhajj era negimu ku myezi egy'emizizo. Njagala okusembyayo ebigambo bino nga tumaze okumanya okusala n'engeri gye tugenda okusala, tumaze n'okutunulira engeri gye tutemamu ennyama n'engeri gye tugigabamu oba okusaddaaka. Njagala okusembyayo ebigambo bina nga bikulu gye tuli. Baganda bange Abusiraamu, Ibn Abbas yagamba nti arbaun, ebintu bina, man kunna fiihi, omuntu bw'abifuna n'abiweebwa, fakad rabiha, aba amaze okugobolola. Ani atayagala kugobolola? Ani ayagala okukola bizinesi nga temuli magoba? Yeyo eba ekyayitibwa bizinesi, naye gano amagoba gadde eri obulamu bwaffe, eri akhira yaffe. Kasitobi Allah abikuwa ebintu bimeka? Bina. Oba omaze okugobolola mu bufunze bw'ekitabo. Ekisookera ddala alhaya, ensonyi. Ensonyi. Ensonyi kikulu. Ensi eno eweddemu ensonyi. Bannaddiini baweddemu ensonyi, abakyala baweddemu ensonyi, abantu abakulu baweddemu ensonyi, abaana abato bonna baweddemu ensonyi. So nga ensonyi minal imaani, za mu bukkiriza. Naye oba oyagala okwekuumira ku nsonyi, sooka okwatibwe Allah ensonyi. Ffe tusinga kukwatibwa bantu ki? Nsonyi. Allah akulaba atya ku bwenzi? Allah ndaba atya mu kifo kino watayagala kundaba? So si bantu, naye ffe tuwunzika tugamba abantu banandaba batya. Tusooke kukwatibwa Allah ki? Nsonyi. Oluvannyuma gwe kennyini weekwatibwa ensonyi, oluvannyuma okwatibwa abantu ensonyi, banandaba batya? Nosanga omusajja mukulu ali kaana kato akatadde mu ngoga za sitaani. Nosanga omusajja omukulu akyagenda mu mazina, ayingira disco, ne bamugambako aweza kimu enkulutenwa. Tukwatibwe ensonyi. Allah wakuwa ensonyi, Allah niwe omaze okugobolola. Ekiweebudde ensi eno n'okulaba abantu abakulembeze ab'Obusiraamu, abakulembeze ab'ensi, okubeera nga balyazaamaanya abantu obutabatuusaako saaviisi, ensonyi zakuwa abantu. Inna mimma adraka annaasu min kalaami nubuwa, abantu be baasanga mu bigambo bya bannabbi kwatibwa ki? Naye faidha lam tastahi, bwoba tokwatibwa nsonyi, fasna ma shi'ta, olina kukola kyonna kyoba oyagadde. Bwe tubeera nga Allah alina amadala g'atutuusiza, oli haaji wadde Allah akuwadde ssente, ekikwambaza ekinu ku wiikendi kiki? Oba ntegerekeka? Ekikwambaza ekinu olw'okuba oli mu wiikendi mugenda ku beach haaji, kiki? Mulaba olwaleero abakyala batambula bukunya, amabeere gali bweru, empale zifulumyemu ziri bweru, abantu baweddemu eki? Ensonyi. N'osanga n'abazadde abamu abeekakaatika ku baana baabwe ne babafunisa embuto. Bano ffe tuli mu society y'abantu, tuli mu masomero, omwana ayinza okujja ng'akaaba amaziga, n'omubuuza kiki, ng'akaaba buli kiseera, n'agamba taata nkozesa ekiro. Ensonyi. Tubeere neki? Alhayaau min al-iman. Ensonyi za mbuki? Za mubukkiriza. Ekyokubiri,
Allah bw'akikuwa n'oba ng'ogobolodde husnul khuluq, okubeera n'empisa ennungi. Tulina okuba n'empisa ennungi. Abasiraamu tuwa abatusinga emyaka ekitiibwa, tuwa abatusinga ku irimu ekitiibwa, tuwa abakulembeze baffe ekitiibwa. Naye ogenda okulaba abantu okuba tebalina mpisa, bawalampa ababasinga emyaka ne bawalampa ababasinga okumanya. Osanga n'abantu ku mulembe guno abavubuka abavuma bazadde baabwe, n'akwata omuggo n'akuba kitaawe n'akuba nnyina. Ekitutuusizaawo bwetaba naki nampisa. Tulina okuba n'empisa. Ebigambo bye twogera, ebikolwa bye tukola, enneeyisa yaffe mu bantu, obwetoowaze kikulu, obwetoowaze kikulu, empisa kikulu. Allah buli lwakuwa empisa, bameka abalemeddwa amaka abakyala ne babaddukako naye nga babatenda mize miki mibi. Musajja bw'omulevu aleeta ennyama ayagala yobulungi bwo. Musajja bw'akola bw'ati alina emize mibi olw'empisa ziremesa n'abakyala okukola ki? Okufumba. Ekyokusatu kindira ekisembayo asiduku, okuba n'amaki n'amazima. Amazima kikulu, yewa asul abwali, ye kapito. Kuba n'amaki kyabanga tugaa nti ya ayuha alladhina amanu ttaqullah wa kunu maa sadiqin. Abange mwabakkiriza mutye Allah, mubeere wamu n'ababoogera amaki amazima. Tulina okubeera n'amazima. Bwe wobeera n'amazima abantu bajja kwesiga. Tubulaba nabbi yatwewaza okulimba n'atugaa nti iyyakum walkadhib, mwewala obuki? Obulimba. Fa inna alkadhiba yahdi ila alfujur, obulimba butwala omuntu mu bwonoonefu. Beera n'amazima, tolimba. Ne bw'oba oyagala ekintu toyita mu lukujjukujju kukifuna nga toyise mu makubo maki matuufu. Amazima kikulu. Ebyo Allah bw'abikuwa olina ensonyi, olina empisa ennungi, olina amazima, oba omaze okugolola. N'ekisembayo ekyokuna addiini, okuwa ki? Eddiini. Allah buli lwakuwa eddiini, ebintu ebyo bina ne bikukuŋŋaanirako bwe biti. Abamu bagamba ekyokuna shukurullah, kwebaza Allah. Naye Allah okuwa eddiini naaba nga agikuwa ddi? N'akuwa eddiini, kale n'akuwa irimu n'ebeeramu empisa, tovuma bantu. N'akuwa ensonyi, oba ntegerekisi, n'akuwa okwogera amaki amazima. Bameka abantu ng'obalaba mu bukulembeze bw'Obusiraamu abantu tebakyabeesiga, tebabeesiga. Niye basuula ssente baga azituti. Bimeka ebikumpanyizibwa abantu ne babajja ne ku bwa imaamu olw'okukumpanya, kuba tebalina maki mazima. Baganda bange amazima kikulu. Naye Allah okuwa eddiini, Allah bapa akuwadde ebirungi. Olaba otya ebintu ebyo ebina nga Allah yabiwa ggwe? Olaba otya ebintu ebyo ebina nga Allah yabiteeka mu mukyala gw'olina awaka? Alina ensonyi, alina amazima, alina eddiini, alina neki n'empisa. Ng'omukyala abirina, ago amaka gafaanana gati. Buli kiseera obeera mutebenkevu, naye n'otuuka awaka omukyala n'akuvuma n'akuwongola. Buli kiseera weeraliikirira omukyala aliko abasajja bakola ki? Bayagala. Akulimba kino agenda gindi tagisi gyalaze, ali mbiki mu bibye. Kati Allah okuwa ebintu ebyo ebina n'obeera nabyo n'abikuwa eddiini. Allahu akbar. Saba Allah abituwe.
atulongoseze tubifune. Kyensembyayo nakyo baganda bange abasiraamu tunyiikire okukola emirimu egivaamu riziki, okukola ibaada. Ntegerekise tunyiikire okukola ki? Okusabiriza bunyoomofu. Era omuntu agenda kujja mu maaso ga Allah nga mu kyenyi kitemuli nnyama, nga mukovu bw'ati, yalinga akola ki? Asabiriza. Bintu bibiri, okusabiriza n'okusaba byanjawulo. Waliwo okusaba ng'olina ekiki? Ekizibu, ekyobwetaavu. Naye waliwo omuntu agufuula omuze, n'alimba wano, n'agenda wali, tebaagala kukola. Tunyiikire okukola, naddala abavubuka abali wano tukole. Allah mujje tuteera baraka mu butono obwo. Omulimu ogwo gwokola nga guvaamu 10 naye nga kikyo, kubanga teri mulimu gusinga kwagalibwa eri Allah nga muntu gwalidde muki mutuyoze. Tukole. Oba osomesa somesa, oba ovuga bodaboda givuge, oba osiika capati zisiike, oba weetikka migugu gyetikke, oba okola mu takisi kola, naye ng'omanyi nti olina wojja 10. Mulembe guno abantu baagadde nnyo ebyobwangu. Olaba tutuuka ne ku ddaala erira nga ku TV nga tunoonya abakyala abagagga batuwase, okufuuka bangalo bunani. Olina ayimirira ku TV n'agamba nze gundi noonya omukyala nga mugagga, anandabirira, anansuza, anampa buli kimu. Bannaayi, mulembe ki guno? Omukyala akuwase gwe osigaze mulimu ki? Kulinnya buliri. Omukyala okuwasa nga kintu kya bunyoomoofu. Beera mu mbeera yo gy'olimu nga gwe musajja awaka. Naye bitugaana okukola ne twagala ebyamangu, obulamu obuli soft, kunoonya abakyala balina ssente. Kakati omusajja omulamba ayimirira atya bamulabirire? Olwo bw'onoozaala abaana nabo abakusomeseze, alabirire abaana bo. Tukole. Bwe tuba twagala okuwona obunyoomofu obwo bwonna tulina kukola ki? Kukola. Mulowooza abantu abalina ebizimbe nga bino bakedde bukeeze ku makya ne babifuna? Kitegeeza bakola ki? Bakola. Bateekamu amaki? Amaanyi ne bakola. Bakeera ku makya ne banyiikira ne bakola. Bantu bemulaba bonna balina ssente bazikolerera. Ezo ssente ez'okumukeeka enzibe n'okeera mu kibuga n'osala ensawo n'okwata ennyondo n'okuba ababooda n'obajjako booda tezisobola kukugaggawaza, era tojja kuba nazo. Buli lw'oyagala ebyobwangu, gwe njagala ombuulira ababbye ssente nga bazirina. Njagala ombuulira abantu wadde batunze emizikiti gyonna ne batunda. Bagagundi yatunda guli, n'atunda omuzikiti gw'egindi, n'atunda emaali y'obusiraamu y'egindi ng'azirina. Ani? Kubanga ssente zaki? Za haramu. Essente yonna ey'obwa haramu tewera, tosobola kuba nayo. Omuntu bwe wayagala ekintu nga takikoleredde kigenda mangu. Naye tulina kunyiikira kukola. Naffe tubeereko obulungi, tusomese abaana mu masomero amaki? Amalungi, tuli obulungi. Ng'ekyetaago okyetuusaako mangu, nga ne bw'oba ofunye obuzibu, obwangu yangu awo obugudde, obwemalira. Nine tulemwa n'okuziika. Tunoonya transport aziika omuntu waffe Embaale, ne bakubikira taatawo n'olemererwa okuziika lwa transport. N'ofiirwa ssengaawo n'olemererwa okumuziika. Tolina ki? Ssente. Omwana wo n'alwala erinnyo, n'azimba ettama, n'azimba ekibuno, tolina mutwalo bulijjamu. So buli lw'okola ebizibu ebyo ebitonotono obimala. N'abantu obutatumanya nnyo, kubeera nga tubaggulira buli kiseera okumanya, muntu n'amanya ebizibu by'okuva ku A paka ku Z. N'ategeera nga bw'otaalidde, n'ategeera nga omukyala bw'ali obubi, n'ategeera nga bw'otali abaana tebasomye baabagoba ku ssomero, n'ategeera nga bw'omaze ennaku ennya nga tolya.
kubanga Allah buli wakuleetera embeera eyo buli gwosanga osuubira agenda kumalira ekizibu kyo n'omunnyonnyola n'ebiteetaagisa kunnyonnyola. Ate bano be tunnyonnyola be batuswaza mu bantu, n'omuyimiriza n'olaba ng'omusiraamu gw'onnyonnyola obuvunaanyizibwa n'omugamba nina ekizibu n'anyeenya omutwe. Abaana tebasoma n'aleeta istighfar, n'olowooza agenda kukola ki? Kuyamba. N'afundigira agaye nti nange nina ebizibu bingi. Olaba weewebudde. So bwe tukola obaako wookola ki? Wootandikira noga kankole oba ninda omusaala gwange kino nja kimaliriza oba kino. So baganda bange tukole, naddala abasiraamu ekigambo ky'okukola mukigayaliridde nnyo abasinga obungi. Kyova olaba n'enkaayana mu mizikiti tegiggwaawo. Bantu bakayanira omuzikiti kubanga ekibakayanisa omu masijidi buli kiseera enkaayana ku masijidi babeera awo tebakola. Omuntu bamujja ne ku bwa imaamu n'agaa sisobola kuvaako, ndimala kufa. Kubanga niye omuntu alina omulimu ng'alina byakola najja n'aweereza obusiraamu. Oli muddaawo osomesa naye ng'olina byokola ki? Byokola. Naye okukendeeza enkaayana ku masijidi mulina kukola. Enkaayana ezimu eziva ku bavubuka ku mizikiti gy'olaba endooliito bantu kubanga tebaagala kukola, basuubira byakumukeeka kufuna ssente ziri awo za bwereere. So tulina okukola, tuteekamu amaanyi kubanga okukola ibaada. Nabbi sallallahu alaihi wasallam yali mukozi. Tunuulira bannabbi bonna Allah baayogera ku baakolanga baalina emirimu. Abamu baalunda embuzi, abamu baali babazzi, abamu baali baweesa. Naye ffe tulina mirimu ki gye tugamba nti gino gwenvaako n'ensaaza, guno gwenvaako n'ensomesa abantu, guno gwenkola n'enkola kino. Okukendeeza enkaayana zonna ku mizikiti tulina kukola ki? Kukola. Ebigambo byange saba Allah tuwe okubitegeera n'okubiteeka mu nkola. Saba Allah tumalire obwetaavu bwaffe kuno ku nsi ne ku akhira. Saba Allah nga bwatukuŋŋaanyiza mu kifo kino atukuŋŋaanye mu Jannatul Firdaus. Saba Allah atusonyiwe ensobi zaffe, atugaggawaza, atukingiriza obwavu n'obukafiiri, atukingiriza okugezesebwa n'ebigezo, atukingiriza endwadde, atuwe ezzadde eddongoofu, atuwe amaka amalungi, atuwangaaze empangaala erimu okumutya. Tusaba Allah atugabirire enkomerero ennungi, atukingirize enkomerero embi. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa ant, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Erinnya nze Salimu Bosa. Nze Salimu Bosa, muzzukulu wa Sheikh Bosa. Taata wange ye Musa Kibuuka. Taata wange ono bwembalaze bwe baali bazaalibwa. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Assalamu alaikum.